gentlemen, bino byo ino kolanga tonnafanga tonnaweza na miaka aga bibukulema ku miaka ano owedde. Jang. Ebyo. Wato sobola kubangu inecho nga tonnaweza miaka ana mukama akuwomukisa. Tuina abana bakulu ze wasu wa mutabani wa mpulu. Atule wansi nani nale wa TV. It is the final channel, Be in the Know. Ngorunaku olwaleero katandikire ku Mulangira Suuna. Omulangira Suuna akaabye amaziga. Mu butuufu buli omu ne yeewuunya omulangira ekimukaabya. No gamuze nyirebi sirani kwa bazadde bange bafa na tudde mamanga tudda mtoto wanga tudda no gama kubazadde bange bafa busawe zika we sirani yenyinda kinono kya vudde ku nyumba je yalaga emabega kaawo nalaga ne kibira kya paini na gama obato naweza myaka ana obawo obowezeze myaka ana nga bino tonnabifuna naseka kobo ne dolimba tujja kukaya nazijukiza kali kasoka kuwa Omulangira Suuna ononga anyonyola ku mbeere yatuuse okumukulukusa amaziga bwe batyo. Obati mwala munjogera ku birungi lwa sitemu nesonywa mwanindese simwe bye munjogera ku sibye mindisa music wange yandisa kumena tewali yantuma kuyingira music. Wachi munjogerako chemuga masuna nze mtu asingo kuwa mubimu sisi na chitu chinje musa kunjogerako sina katukanunji konna kenani andize ku industry tese kunkoze kuba yimbi making ze kuba yimbi at least omuntu omogerako ne bakaba kanunji kamu mtu linda anga tufunde mulyo ke mtu aliko tugambo yaleta makutu live yaleta bichi wachi munjogera tufunde omusajja omukuru zisisha ali mwana mtu ndi musajja akuze dala mwenza nakuwa mwana wanu kwa namauli abantu wali ansinga miaka. Kitegeza nti nina famire ekuze abana baffe mu archives za internet bali gendo tu bazuku baffe bali gendo tu otugugolinga nga bakugolinga jajja wabwe mbu yali mulogo bali bamuwasabu wasabye byo mtu wandikako next media mugenda kusasulira ekintu kino nkaka tonda mugulu oba kufa nfe neze temugenda kutandika kumalako mirembe mbikoye era kuno kulabula eri munnamawulire yenna kobere blogger. Nkukwateko bwenti mukatambi ngo njogera ke kigambo kyo talina ko bukaka. Lujjo kutegeera Omulangira Suuna yani. Nanti mugambi sina makulu. Amakulu njaga tegeera. Ojja kunte bwe damo njogera ke kigambo njifune katambi bwenti. Obo oli bloga, obo oli munna mauli. Nga toyina bukaka. Ojja kumbulya je wabi njja kukusiba. Nga kaseti tovai. Njja kukusiba bwe bloga obako munna mauli ngo njogera ko. Obo oli ku radio yani oba yani njja kukusiba. Kati bano mbeta agabaddemu mbeta agabaddwe baino okuliwa erinnya lyange lebayonoonye bano aba next media NPS Sanyuka TV zino programs ziweze zitazimba gwanga muzije kutimbeo za TV za mamuteke ku program zizimba omuyimbi mutali kumuto muogera kunga temuwadde nakakisa kujja mu program kwewoza mwandi mbuzi za Suuna lwaki watulaze nyumba Suuna lwaki watulaze kibira kya Kalitunzi in fact na payini kumita Kalitunzi. Suuna ebya Suuna no nga tebinnaggwa bitandika butandisi kuba kati ogenda kulaba ku interview obuvaayo nga bolowooza ate oli hajati ate oli ani bagenda kati kutandika okunoonyereza omanyi bagamba amazina g'enkima woba toyagala kulaga nsigo tolinnya muti Suuna ke yalaga ennyumba n'akoona emyaka egisinga kyategeeza balina okumuddiza omuliro. Nyongera okujjukiza nti amawulire gano gakutuusibwako Dreamline Pictures 256 bakafuluma okkuba ebifaananyi mu buli mbeera yonna oba weetaaga kamera work wamu ne Home Connect Properties Uganda Limited. Kati ndo bano bawulirize bulungi. Home Connect Properties Uganda Limited, gwe wenna omuvubuka atandika oyagala poloti ya miliyoni 7, miliyoni 10, abali ku kyeyo baganda bange abakola. Eno ye kampani entuufu gy'ogenda okugulamu ettaka oba ennyumba
genda kumutimbagano nonya Home Connect Properties Uganda Limited esimu ojiraba mukalanga ukaitawo obengo osobola okwatagana n'abakulu abo bakuyambeko mu byenkulaakula nayo teri kikulaakulanya musajja oba muntu yenna nge nyumba obettaka ate kati nga kuda final kya n'abali ebweru mugenda contracts myaka ebiri myaka esatu oba osobodde okweza miliyoni omusanvu oba kumi oba osobola okwefunirayo ettaka lyo n'oligula nodda n'oba tolidevelopinze n'omanya nti lyewagula omusanvu oba kumi womalayo emyaka esatu osobola olitundaana oba asatu okusinziira ku nkulaakulana enebeera mu kitundu so beeyungeko bannaffe abo Home Connect Properties Uganda Limited obenga osobola okukulaakulana mu bulamu obwo ennamba z'essimu ozirabye Suuna nze ngamba yali nyamuti ate nga tayagala kuuba nsigo ate ng'olugero lw'Abaganda bagamba teweetaba mazina ga nkima nga toyagala mikira kukola ki kukoonako akatambi kano ke yakola n'alaga nga ye mu mbeera nga buli muyimbi asabiriza akaaba ali ggulu kaali kayita reaction kubanga ebintu ebiba bibyo wozimbire nyumba n'otuukaawo excitement ebeekuweddemu n'osima omusingi n'ozimba sirabu esooka n'okola ki n'osereka oba tokyasobola kukola mu vidiyo bwe butyo vidiyo yokaji oba olina okukola esembayo yakutuyita ng'oyingira ennyumba wosimbira emiti negikula okutuuka kweyolevu ndowooza Suuna wano yakudaalamu simanyi pressure yamuliko okulaga ebyobugagga bye kubanga Suuna muyimbi abantu bamusuubiramu luyimba tebamusuubiramu nti bizinensi teri yamuwola kusuubula kati ekyamukozesa akatambi ako nze ndowooza keekaavaako obuzibu buli omu ng'alina okukola analysis nakugamba w'oteeka ekintu ku social media oba oyise ba social media inirozi okukola analysis kaabe mukyalawo n'omuwanikayo kasita omuwanikayo obeera oyise abantu bakomentinge That is what all social media is about. Wokole ekintu ng'oyagala kibe kikyo personal nga wagamba tagambangako bantu kumwogerako. Then it taina kubiteeka ku social media. Social media kasita oyambukayo. Oba oyise both positive and negative vibe. Gwe kasita obiwanika. Bayimbi bangi nnyo abalina obuntu bwabwe obutonotono oba ebinene. Naye mu bantu bano bonna kye basuubira muyimbi gundi aluddewo tuwa oluyimba olupya. Tebamanyi kyoyitamu kukola luyimba. Teri ayinza gamba gundi aluddewo okulya oba gundi yasuzeewa. Weewo omulimu nti oli muyimbi. Kyolina okugabira ensi kuba ebeera music. Era teriyo ndowooza ayinza kuddawo n'agamba bannaye Suuna takubangako nnyimba. Suuna y'omu ku basajja mu butuufu abaakubazi hiti Suuna aweza hiti sekumi. Bakugamba nti leeta y'abayimbi abaweza hiti sekumi. Suuna aziweza. Wadde zaddako. Naye raje myaka gye ngera wabagambye ndi musajja mukulu yayimba dda. Ate Suuna ono alina ettaffaali lye yateeka ku industry. Yes waliwo ebitatambula bulungi kuba ebintu byonna biba bya mukisa munnaaye. Waliwo sho nga sho zisobola okugaana naye nga omutwala ku y'abalala agikuba naye ng'eyiyo mukisa teguliiwo. Abayimbi bwe batyo nabo gye bali nga bwe bamuyitira ku kivulu ky'omulala akuba naye ye ng'abantu baagaana okumukkiriza. Suuna yakubanye ennyimba z'embaga. Kiringa omukyalo oyo nanje goya. Kube ennyimba z'embaga. Lwe yakola show, lwe yategeera nti abamwagala ku mbaga ate tebajja mu show. Kati ne Suuna alabika kye kizibu kye yasinga ofuna. Ndi music wa mulungi nnyo ku mikolo. Naye mu bivvulu wano, alinamu obuzibuzi. So, sinza muwo talinga downing omuntu atalina mugaso oba atalina kye yali akoze. Naye just kuba alabika marketing strategy ye. Yayagala okubeera ekintu ekirala ate ng'akola kirala. Waliwo omusajja amuyita Silver Kyagulanyi. Tolimuwulirako nga yeesikambula n'omuntu naye oba oyagala otegeera nti alina omuwendo. Mukubire essimu omugambe munnaye njagala oyimbe ku mbaga yange. W'ojja okutegeera nti bwe bamuyita Silver Kyagulanyi. Naye ate naye senga agenda n'agamba asibye kaleerwe gundi bajja kugamba teri amuwagi. So tuyige okumanya wabwe tulina okubeera. Ndowooza embeera ya Suuna eno era ebe wake up call eri fenna abali mu media. There are a lot of unprofessional people mu media. Bo bangi ennaku zino bangi. Nandi buli omu yafuuka munnamawulire. Yabisoma n'atabisoma kasite yagula essimu. Yafuuka munnamawulire.
Na ya atena abali mu mainstream. Waliwo show. I think it is a desperate for numbers. Waliwo wala ba mainstream media. Ngekole ekintu. Nogamba na yono. Yatuka ati yao. Waliwo weberanga. You are overstepping. Bachita overstepping. Ngolaba omuntu omunyigiriza nofuka personal. Ngato mumulimu gwo tegulina kutuuka awo. Ate tekitegeeza nti nno abali mu art industry oba mu celebrity world balina liwe okola buli kye baagala. No, media is supposed to check and balance. Kyekola naye ekyekinzi ebalansi nze etya. Kati gwali oyo ku final channel njagala ompe ndowoozayo. Suuna, Kayz, Isma Olaxess oba ne TV yenyini Next Media. Yo Next Media, sija gamba nti nkube Next Media. Na ye, fenga abalaba TV, waluo otunulira media house mungu labi ilina agenda. Next Media, wajitunulira in analysis yangi. Wajitunulira nga bogera ku Bobby Wine. Olaba nga bagaano okukkiriza nti Bobby Wine yayongera ko level nava ku yobuyimbi just. Bafuba nnyo bonna. Bafuba nnyo kulabanga all the time. Bamuteeka mu kifaananyi ekya normal artist. Which is not the case. That is my problem with them. Eyo njitunulira nga mami. Kino ekintu kiri strategized nti wekito wekiri. No kuba, is it paid for? Is it a policy? Kati n'abayimbi abamu. Batandise okulaba Next Media. Nga company eriwo. Okubasaanyaawo mu ngeri emu oba endala. Eyinza okuba ye sitayiro yaayo ng'enkola yaayo eyagala nnyo ebyonoonese. Naye ndowooza ne Next Media whereas erina value gye yayongera ku media industry naate ebeere wakati ebalansinge eggulire erireete nga we ririna okuba. Kyenyinza nze okugamba gwali ku final channel sola okumpa endowoozayo ku mbeera eno abakulu bano gye bayitamu. Tujja kulaba nga tunoonya kuba n'abakulu abagenda okutwalibwa mu kooti okunnyonnyola bo bagenda kola batya era kinaggweera wa. It is the final channel, be in the know. Nyongera okujjukiza nti amawulire gano gakutuusibwako Dreamline Pictures 256 awo nno bakafulu bakuba bifaananyi wamu ne Home Connect Properties Uganda Limited. Abo bwe kituuka ku by'ettaka mayumba real estate business be bantu benyini abatuufu b'olina okubeera nga weekwatako. Kino nakikoze lwa nsonga manyini n'abakyali bange bangi nnyo following ya the final channel esinga eri bweru. Abantu bagenda ne babeera eyo ebweru nga basindika sente e Uganda zisindikire gundi abamu ne bagamba ate sente bazirya buli. So kwatagana ne bana abakulu aba Home Connect Properties Uganda Limited obenga sente ezo zosindika. Kasita gobango ya gala poloti ya milioni musambu. Uweze satu ekitundu. Kasita uweze ake ekitundu checho choo ya gala. Bakugulira wa akaunti. No bango depositinga kompola. Nchimanyi chizibu nyo. Okubera ono gama ngenda sonda milioni kumi omulundi gumunsa sule ekintu. Kumiaka jafe. Abeta andika first owners of anything. Na ye. Ubera kone milioni tano. Ngozirina. Gendo fune poloti ya milioni kumi. Umanyenti katizine tano nzi wade yo nga depositi. Banzigulide wa account kwente ka sente. Okozesa Sendwave. Ereka email. Ngera kyosa sulira nabo bakuddamu. Ujja kulabanga mu mwaka gumwe ebiri. Owezeze ekintu ekya milioni kumi. Nga osobola okudda n'okikulaakulanya oba n'okitunda. Kyewagule kumi n'okitundaana oba ataano. Nze gye magezi genkuwa gwenali ku final channel. Abantu bano beesigwa. Kwatagana nabo. Genda ku mutimbagano gwabwe. Nga wenkuwa de details zao mukalango. Home Connect Properties Uganda Limited betutambula nabo kati eno diru eriwo erigwe ayagala okubeera first owner owekintu the first buyers bentu nuli de nyo ina balala mwena abalina sente za mu milioni asatu eyo nawe ebiri naye tunuli de nyo omuntu ono atandika olinawo milioni satu nawe agala poloti ya milioni musanvu oba mukaga kwata ekitundu kya sente z'olina ku kintu kyoyagala osasule boba kutere wa account obenga uteka yo mpola mpola womalira ko mwako bomazeyo oddoli ne chintu cho wano mu Uganda. It is the final channel binde no amawe.